إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tumutendereza Allah n'amatenda amalungi amajjuvu agatali mbukendeevu bwonna. Tumusaba okusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, musomo gwaffe tugwongereza ku misomo gyaffe egyakulembera emizimbire ku mutwe ogwa nawaafil nga tutunuulira esswala eza sunna. Mu musomo gwaffe mu kitundu ekyo-17 twatunuulira okusoma empolampola n'okulungiisa eddoboozi ng'osoma Quran. Bingi bye twalaba mu misomo egwo era ng'olwaleero tugenda kuba nga tutunuulira mu kitundu kino ekyo-18 tugenda kulaba al-fathu ala al-imam, okujjukiza imam. Nga tetunagenda ku hadith, sanna sallallahu alayhi wasallam al-fathu ala al-imam. Omubaka sallallahu alayhi wasallam yassaawo enkola ey'okujjukiza imam idha lubisat alayhi al-qira'a, okusoma kwe bwe kusinga kubanga kumutabanguseeko. Wano wetulabira hadith egamba nti fakad salla salata, lumu yasaala omubaka sallallahu alayhi wasallam eswala faqara'a fiha, n'asoma mu yo falubisa alayhi, n'afuna okubuzaabuzibwa mu kusoma mu swala eyo. Falamma nsaraf, eswala bwe yaggwa, qala al-Ubay, omubaka n'agamba sahaba ayitibwa Ubay, assalaitu maana, osadde naffe? Qala naam, sahaba n'amugamba nti ye. Qal, omubaka kyava amugamba fama mana'aka, kiki ekyakuganye an tuftahu alayya, okunzijukiza. Hadith eyo eri mu kitabu kya Imam Abu Dawud ne mu kitabu as-Sahih ekya Imam Ibn Hibban, era nga hadithi ntuufu. Hadithi eno etuwa obujulizi obulaga nti singa imam aba atusaaza n'afuna okubuzaabuzibwa mu byasoma, tukkirizibwa okubeera nga tumujjukiza n'asobola okugenda mu maaso n'okusoma kwe. Ensonga endala gye tugenda okuzzaako yeya al-isti'adha, okuleeta isti'adha nga kwe kugamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa tuful fi ssala, n'okufujja mu sswala lidafu al-waswis oba lidafu al-waswas, waswis au waswis, lidafu al-waswis, okwegobako okulabankanya kwa shaitani. Naam, okwekingiriza n'okufujja ng'oli mu sswala, okwegobako okulabankanyizibwa kwa shaitani. Naam,
وقال له عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه صحابي ono ayitibwa Uthman ibn Abi As yagamba omubaka sallallahu alayhi wasallam Allah musime sahaba ono yamugamba ya Rasulallah owange omubaka wa Allah inna shaytan qad hala bayni wa bayna salati wa qiraati nti mazima ddala shaytan yanneekiise wakati wange ne wakati w'esswala yange n'okusoma kwange yulabisuha alayya nenfuna okubuzaabuzibwa oba nembuzaabuzibwa mu kusoma kwange. Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam omubaka sallallahu alayhi wasallam n'agamba dhaka shaitan yuqalu lahu khinzib nti shaitani eyo eyitibwa khinzib fa idha ahsastahu bwebanga ekujjidde oba bwobanga ogiwulidde bwobanga ogiwulidde amakulu n'ofuna okubuzaabuzibwa mu byosoma mu swala fata'awadha billahi minhu weekingiriza eri Allah agikuwonye watuful ala yusariku thalathan ofujje emirundi 3 ku kkonoowo amakulu ofujje ku kkonoowo emirundi 3. Qal sahabi agenda mu maaso n'agamba nti fafa'altu dhalik ti ekyo bwe nakikola fa adhhabahu Allahu aniyi ti Allah n'aginzijjako makulu neetaddamu kumulabankanya. Hadithi eri mu kitabu kya Imam Muslim ne mu kitabu kya Imam Ahmad. Kiki kye tuyiga mu hadithi eno singa omuntu afuna okulabankanyizibwa mu swala oba okubuzaabuzibwa mu swala oba okutabangukwa n'aba nti alina ekimutabanguseeko mu swala akkirizibwa okubeera nti yeekingiriza n'abeera nti afujja ku kkonoowe emirundi 3. Wa barakallahu fiikum. Ekitabo kye tuzze tweyambisa kimanyikiddwa nga sifatu salatu nabiyyi sallallahu alayhi wasallam engeri omubaka sallallahu alayhi wasallam gye yasalangamu esswala ye min atakbir ila taslim okuva ku takbir okutuusiza ddala ku salaamu ka annaka taraha ng'olinga agirabako esswala eyo. Tulina ebitono bye twali tuzze okucekingamu naye oluvannyuma lw'ebyo bye tulabye Sheikh yazzaako omutwe okugamba nti arrukuu okukutama. Wansi w'omutwe guno Sheikh yagugaziya nnyo n'aba nti alina ebintu bingi bye yassa mu gwo ebiteekeddwa okuba nti omuntu abimanya n'aba nti singa aba akutamye amanya ki ekyokkola, naye omutwe ogwo tujja kuba nga tetugugendako olw'ensonga nti ebisinga twabiraba nga tukyasoma esswala so nga kati kye tuliko kirala kuba kuddamu ebyo bye twasoma kati tutunuulira esswala eza nawafil oba esswala eza sunna. Naam, twali tuli ku swala y'ekiro gye twali tutunuulira gye tumanyi salatu layl ne tuba nti twalaba esswala eyo ennamula yaayo. Esswala eno eya layiri eramulwa etya? Twagamba nti esswala eno wadde ng'erina empeera ezitagambika kuba yeesinga esswala zonna eza sunna, naye ate mwattu si ya tteeka. Wabula si kirungi musiraamu kukifuula mbeera ng'awoza nti eyo esswala y'ekiro Allah alinsaasira busaasizi naye yo yannema. Olwa hadith eva ku Ali Allah musiime sahaba oyo qala yagamba nti al-witr esswala ya witr laysa yahtum ka hay'ati al-maktuba walakinahu sunnatu sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Nti esswala ya witr si yateeka nga bw'olaba esswala 5 wabula esswala nabbi sallallahu alayhi wasallam gye yatandikawo nga yakyeyagalire.
hadithi eyogera ku nsonga eyo eri mu kitabo kya Sunan an-Nasa'i omuzingo ogusooka ku namba 368 ne al-Musnaf ekya Ibn Abi Shayba omuzingo ogwokubiri ku namba 296. Waliwo ekibuuzo ekyabuuzibwa mu misomo nga tukyatunulira esswala eno ey'ekiro. Waliwo yabuuza esswala eno etandika ddi okusaalibwa, era ng'ekibuuzo kyekyo kigenda okubeera nga nnyanukula olwaleero insha Allah. Esswala eno esaalibwa ekiseera kyonna singa omuntu amala okusaala esswala ya Isha ate era tesukka mambya. Obujulizi tubujjawa? Hadithi esooka eva ku maama Aisha radiyallahu anha qalat, agamba nti kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yalinga omubaka sallallahu alayhi wasallam, yusalli fima bayna an yufriga min as-salati al-isha'i ila al-fajr 11 rak'ati yusallim bayna kulli rak'atayn wa yutiru biwahida. Naam, Aisha Allah musiime mama w'abakkiriza oyo agamba nti nabbi sallallahu alayhi wasallam yalinga asaala eraka 11 naye ng'azisaalira mu kiseera ekiri wakati w'oluvannyuma lw'okusaala esswala ya Isha okutuusa emmambya lwevaayo, era akeezo ng'asaala raaka 2 nga bw'atoola salaamu ate n'amaliriza ne raaka 1. Eyo ye hadithi esooka. Hadithi endala eva ku Abu Basra Allah musiime sahaba oyo agamba nti qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna allaha zadakum as-salat, nti ddala mazima Allah yabongeddeko esswala endala, wahiya eyitibwa al-witr oba salatu al-witr, fasalluha fima bayna salati al-isha'i ila salati al-fajr. Esswala eyo mugisaalirenga mu kiseera ekiri wakati w'oluvannyuma lw'okusaala esswala ya Isha okutuusa ku sswala ya subuhi. Hadith eyogera ku nsonga yeri mu kitabo kya Imam Ahmad al-Musnad ne mu kitabo kya Sheikh Muhammad Nasruddin al-Albani kimanyikiddwa nga as-silsilatu as-sahiha era nga namba 18. N'olwekyo esswala ya Isha bweggwa esswala y'ekiro ng'olwo etandika okutuusa emmambya lwevaayo, era obudde bwonna okuva ku Isha omuntu wa ddembe okubusaaliramu esswala eyo okusinziira ye nga bwe yeeraba, kuba ebiseera byonna nabbi sallallahu alayhi wasallam yabikkiriza. Olwa hadithi egamba nti, hadithi eyo eva ku sahaba ayitibwa Jabir bin Abdullah agamba nti qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li Abi Bakar, nabbi sallallahu alayhi wasallam yabuuza Abu Bakar nti esswala ya witir ogisaala budde ki? Yamuddamu nti awwal layla ba'da al-isha'i, nti amangu ddala nga maze esswala ya Isha. Qal Omubaka sallallahu alayhi wasallam n'agamba fa anta ya Umar, amakulu kyeyava ate abuuza Umaru nti ate gwe ogisaala ddi? Faqal, Umaru n'amuddamu nti akhiru layl, tigisaala ng'obudde bunaatera okukya. Kati nabbi sallallahu alayhi wasallam faqala, kyeyava agamba nti amma anta ya Abu Bakar, agamba amma anta ya Abu Bakar fa ahadhtu bilwuthqa. Nabbi agamba, kyeyava agamba Abubakari nti gwe obudde obwo bw'ogisaaliramu weekutte ku muguwa. Okwekwata ku muguwa ali ategeeza ki? Nti ereme kumuyitako,
yeekute ku muguwa ereme kumuyitako. N'agamba nti wa amma anta ya Umar ahadhtu bilquwa, ti ate ggwe Umar obudde bw'ogisaaliramu ogikwasizza maanyi. Naam. Okumugamba nti obudde bwagisaaliramu agikwasizza maanyi, hadithi eyogera ku nsonga eyo eri mu kitabo kya Ibn Majah muzingo kwa 19 kinamba 198 ne mu kitabo kya Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani kimanyikiddwa nga silsilatu sahih ekya hadith namba 2228. Naam, wabula obudde obusinga okuba obulungi ku swala eno bwebonga emmambi enaatera okusala, era ekiseera kino kitandika ku ssaawa nga 9 okutuusa emmambi alwesala. N'olwekyo Allah bw'akuwa obumalirivu n'amaanyi agagisala mu budde obwo, ekyo kyengera kinene ekitafunika buli omu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba atya ku nsonga eno nga tunuulidde hadith eva ku Jabir. Agamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man khafa alla yaquma min akhiri al-layl falyutir awwalahu wa man tama'a an yaquma akhirahu falyutir akhiru al-layl fa inna as-salata akhira al-layl mashhudatun wa dhalika afdal. Hadith yeri mu kitabo kya Imam Muslim era nga namba 755. Amakulu gaayo Omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti man khafa, nti oyo yenna aba afunye okutya, alla yakuuma min akhiri al-layl, aba afunye okutya nti esswala ya witiri yandimuyitako, falyutir awwalahu, amakulu aba afunye okutya nti esswala ya witiri yandimuyitako ng'alemereddwa okuzuukuka ekiro, oyo kirungi agisaale ku ntandikwa y'ekiro, amakulu nga yakamala okusaala ishaa'i. Waman tama'a yakuuma akhirahu falyutiru akhira al-layl fa inna as-salatu akhira al-layl mashhudatun wa dhalika afdal. Ate n'oyo yenna awulira nga ayagala nnyo agisaale ng'obudde bunaatera okukya, kirungi agisaalire mu budde obwo, kuba esswala esaalibwa mu budde obwo mu bimu ku birungi ebirimu malayika za Allah ez'ekisa n'ez'okusaasira zibeerawo ng'esaalibwa, era okugisaalira mu budde obwo kye kisinga okuba ekirungi. Hadithi bw'etyo bwewunzika, wa dhalika afdal, ekyo okugisaalira mu budde obwo kye kisinga okuba ekirungi. Hadithi esembayo ku nsonga eno era nga gye ngenda okusembyayo olwaleero insha Allah eva ku Abi Huraira, Allah musiime, yagamba nti qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yunziru rabbana tabaraka wa ta'ala kulla layla ila as-sama'i ad-dunya kulla layla hina yubaqi thuluth al-layl al-akhir fayaqul, nti Allah waffe ow'ekitiibwa akka buli kiro ku ggulu eriddiridde ensi, amakulu eyo ye tulaba waggulu, nga ebula kimu kyakusatu ky'ekiro bw'amala okukka, n'agamba nti anna al-mulk, nze kabaka, anna al-mulk, nze mufuzi, man alladhi yad'uni fa astajibu lahu, ani ankoowola mwanukule, man alladhi yas'alni fa'atihi, ani ayagala okunsaba mmuwe, man alladhi yastaghfiruni faghfir lahu, ani ansaba okumusonyiwa musonyiwe, hatta yunfajiru al-fajr. Omukisa guno gubaawo okutuusa emmambi alwesala. Hadith eyogera ku nsonga eyo eri mu kitabo Al-Bar namba 1045, ojja kugisiŋŋaana ne mu kitabo kya Imam Muslim nga namba 758. Wa barakallahu fiikum. Tujja kubeera nga insha Allah
tutandikirawo omulundi ogujja tulabe sunna endala eya al isti'dad salatu layl. Osobola otya okweteekerateekera esswala y'ekiro. Tujja kubeera nga insha allah omulundi omulala tutunuulira awo tulabe kutya bwe tusobola okugyeteekerateekera, naye ng'olwaleero nja kusaba tubeere nga tukoma wano insha allah. Saba allah abakuume atuwe okubeera nga naffe tuba mu bantu abasobola okubeera nti tuzukkako ekiro ne tusaala esswala eyo ne tubugabana ku birungi ebigirimu. innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.